V10. Gano Mazima. Baniriza nyo mwena abatambudde nange gwakumwakya kaungezi mutuntu okusinziira wonna w'otulabira. TV 10 Gano Mazima nga bulijjo kwe tusinziira era ng'ekitongole kya UCC ky'ekivunaanyizibwa ku ebyo bye tukola naddala mu kkowe ery'amawulire. Lunaku lwa Monday tubeera mu gye bayita Africa Special. Tuba tutunuulira ebyo ebikoze amawulire over the weekend saako ne ku mitala gyonna ejibera jiriwo kwe tutambulira. Iranga bangambi abebuddu bakubyawo omuntu ne banywa omwenge okujula okusulayo. Naye katubalinde je binaggwera. Abaana abasini eyokuna bagenda kuba batuula ebigezo olunaku lwa leero era batudde. Naye kye tuyinza okubiriza abakuumi b'ebigezo. Obutateka ko face ziri ezikanga omwana n'omutunuulira bino just bigezo mia exams naye abasajja bali wali ne ogambo inzo gamba nti bwatatiisatiisa baana tebayinza kubeerawo okola bibuuzo ebyo ne babiyita. Luno lunaku lwa bigezo abaana bano basomedde emyaka ena emyaka mukaaga nga beetegekera ebibuuzo bino. So n'olwekyo bwazze okukuuma obukuumi your role is just to supervise. Omwana oyo atuula akole bulungi ebigezo bye nga bwazze. Naye bw'omuteera bw'embeera eriemu ey'okugamba nti kwegamba omuseku bunkenke tubenga abagamba nti taasulewo taakeese abamu mwe muleetera n'abaana abo okugwa ebigezo. Yet ate nga nabyo biba binga bya bulijjo tebiri mu nnyo kya njawulo. Naye bwe mugezaako okubassa mu mbeera eyo bwetyo mujja kubalemesa okuyita. Mutuyambe muleke bakanga. So tutekeyo okusaba kwa fenga abazadde tusasi tuwagalize okuyita obulungi bonna kubanga eno ye jani yabwe kakati gye batandika okudeterminga what they will be in their future. Ekyo nkimaliriza ndoza kantandike n'abakulu abatusamu ensimbi abasajja ba Rintoma General Store wababaniriza nnyo babagamba mugende babawe ku mmere mulye ate era babakubiriza nti mugende mufune buli ekyetaagisa mu services zaabwe. Emere basobola okukuleetera w'oli naddala mu delivery ne bakutuusaako togamba nti balina kuleeta nfumbe tugamba embisi etannaba kufumbibwa. Oyinza okutumya gonoga abandeetereyo pleti bbiri nedda Lintoma etunda muceere nga gukyali mubisi akawunga nga kabisi buto ne sukaali ne sabuuni bye biri ku General Store yaabwe. Okwonengattako abasajja aba Pivot Yard Logistics abagamba nti ebisakwatagana n'okusaabaza ebyamaguzi bekwate be bakafulumu ekyo era bakikoledde okumala ebbanga okuviira nno ddala myaka ey'emabega n'okutuuka olwaleero. So gw'ayagala okutambuza ebintu byo oli musuubuzi olina by'otwala oba by'oyingiza mu ggwanga Pivot Yard Logistics be bokka basobola okuddamu ansa zo. Okonjagattako ndowooza akubakubiriza mugende musome ku mawulire ga TV 10 Gano Mazima agasangibwa ku www.tv10ganomazima.news n'okudownloadinga app yaffe n'okusubscribinga. Era nsuubira ndowooza abakulu bano baali batugambye tetugenda kwongera kuteekayo nnyo stories wano ku YouTube ne kuki tuzisaleko ebitundu abantu basobole okubanga bagenda ku app basubscribinga. Esente entono nnyo mikwano gyange baganda bange 15 noteekamu noberanga onyumirwa kuliko filimu kuliko buli kimu kyonna wekiri kye wandyetaaze okubanga olaba ku app ya TV 10 Gano Mazima. So n'olwekyo katuolekere olwaleero. Mawulire si malungi ku side emu yadde weekend twabadde tugambye okuba nti tugenda kulebukana ne Minister Sam Mayanja naye katusooke tumusaasire kuba afiriddwa omwana we yafiridde mu kabenje ka boda boda mu bitundu by'Entinda awo. Katusooke tumuleka amale okuva mu kiyongobero ekyo then tulyoke tumulinde atubuulire lwaki avvoola Kabaka. Mu kufoma nyife tetubeerako na kujagonjizaamu oba kugamba mukuleetawo olutalo mu kufa. Katusooke tuleka omwana ono atabadde na musango yasooka amale okugalamizibwa mu mirembe
then noluvanyuma tulyoke tuolekere kiki ekiddako. Ekitongole ekivunaanyizibwa ku byokunoonyereza mu ggwanga ekya CID, Criminal Investigation Department ya polisi, eyise abakulu ebyensonga z'abanono tezinnaggwa yadde baali bamanyi nti ebyabwe biwedde babagobye mu KCCA okuli omukyala Dorothy Kisaka, enginiya Luyimbazi wamu n'omukulu avunaanyizibwa ku byobulamu gwe baali bayitookero. Babayise bagende ekibuli babeeko bye bannyonnyola ebibuuzo ebyakana n'akataano ku mivuyo egyaviirako okufa kw'abantu ssaako n'okubulankanyizibwa kw'ensimbi okumu okubadde kuli mu kitongole kino. Naddalira ng'agamu ku mawulire agabadde gavuddeyo nti waliwo n'omwami omu ku be beetaaga okwongera okubuuza naye ebibuuzo bamuyita Lumala bwe baali bapangisaako excavators ezo ze baali basimisa naye nga buli emu balina okuba nga bagipangisa emiliyoni bbiri buli lunaku n'ekitundu. Kakati awo ebibuuzo byaliwo nga bibuuzibwa nti KCCA ina ssente ezimala. Excavator emu eyinza okubebalirirwa mu bakale bbiri ezo zombi ziyinza okuba zibalirirwamu obukadde nga 3-5 oba 5. Lwaki tebaakwata ssente ne bagula ezaabwe okusinga okuba nga baali batoola emiliyoni bbiri n'ekitundu buli mwaka buli lunaku? To the extent nti ogenda okubalirira nga miliyoni nga 9 ezaali ziggwera ku excavators ezo. Ekimu ku birowoozebwa okuba nti waliwo nawaawo okuba nga engeri y'okubulankanya kw'ensimbi okwali kugendamu obanga kuliko abakulu abaali bazirya ssente ezo. So n'olwekyo ebyo bye biri mu KCCA ensonga zaabwe tezinnaggwa. Ndowooza oboolyawo leero gavumenti eneetulagako ku buvunaanyizibwa obw'okuba nti omuntu yadde eba emugobye esobola okusigala ng'ekyamulondoola annyonnyole ensimbi zino zonna. Era ebimu ku birala ebibadde biriyo kwe kuba nti babadde bagamba okuva lwe baagoba abakulu bano ba freezing accounts zaabwe kuba baali banguye mangu bagende bajjeko obusente bwabwe bwe bayinako ne bana ekiragiro nga kyalumye dda mu bbanka gye baali batereka ensimbi nti musooke muzibowe ezo tusooke tulabe ki ekiddako kuba bano ebibagobeza gibadde mivuyo gya nsimbi. Katusuubire nti awo waliwo ekkowe eddene erinaasobola okutunywerezaawo tulabe nga abasajja abo baddamu bulungi ebibuuzo ebibyetaaga okubabuuzibwa. Nga situnda malirizera mu kitundu kino ekisooka, waliwo ensonga story ya Mike Eranga gye tujja okusembyayo mu kitundu ekyokubiri kuba mpanvuko eriko bingi nnyo ebigirimu. Naye olwaliro ku bye twetaaga okwongera okwogerako, bannaffe aba Airtel, abaana abawangaalira mu byombo bya Buwalabu abakola ensimbi zaabwe nga bazitereka ku masimu, abamu basindika ssente zaabwe nga bazisindika ku simu okwo naye bagenda okwekakkana bwe batinga ensimbi zaabwe muziggyeko. Nali manyi ekintu kino mwakikomya naye bwe guba ng'omuze guno gukyagenda maaso kubanga omuntu talina okujjako mmwe kubanga okusinziira ku investigation ze twakola ezasembayo emyaka ebiri emabega. Nze naviirako abasajja bano okutandika okubanga baweereza messages z'owulira mbu abafere tebakufera ne bakubba. Kampani zino bbiri ez'amasimu Airtel ne MTN balina kye bayita inside job. Abakulu abakola munda mulyaba ababeerako mu customer care abo batunuulira akaunti z'abantu ne bamanya nti eno yagundi eriko ssente bweziti eno yagundi eriko ssente bweziti kubanga target mu kusooka baali basinga kubba bano ba agenti nga bajja ne bakubira essimu ne bakugamba mbu netiwaka yaffe efunyemu obuzibu sooka ojjeko essimu yo kumbe namba yo bagikutte bagiwadde omuntu ne pin code luli baalinga bazina access ezifuna. Era ng'ogenda okuwulira omuntu akukubira essimu ng'akuyita amannya go gennyini, akuyita ennamba ye y'essimu yennyini, ng'akubuulira details zennyini eziri ku National ID okumpi gye wateekayo ng'oligisitalinga. Ekintu kino bwe baba bewakana, I was in an investigation gye nakola, ne tusituka, ne tutwala ne document, ne tugenda baginnyonnyola omukulu wa MTN, Mwami Mbire, bwe yamaliriza n'atusindika wa CEO owa MTN nga beetaaga okubatwala tuwatale ku biyumba abaana bano gye baali babbira ssente. Ebiyumba ebyo ebisinga byali mu katwe Kinyolaawo n'ebirala nga birina masuba walinga ku batabata. Era kye baakola abasinga bakolokola abo we babeera mubamanyi bulungi mwenna. Bano balina amasimu ge bagaba layini ziri awo era bwebe kukubira eraga nti yalandira layini ya Airtel oba MTN. Bakuba ennamba ezo
Ngo womunda ya wade yo detail ozizo zonna naziwa omuntu wabweru bana abana bakolokolo. Era abaana abo registezo bazigula sente eziwerera ddala. Ateka mu sente ne bamuwe namba y'essimu eyo nga ya kitongole. Ezi zalandiranye zitali zine za 04, eza 07. Ziri zibeera either mu 039, 0 simanyi bikyebwe bityo. Naagikwata essimu n'akukubira. Ngere njogera jayogeramu uwulirira ddala nti muntu akola munda. Ogenda okumaliriza. MTN around 2019 to 2021 ya losing a sente mu ba mobile money agents abo ezali zikwatira ddala mu bilioni nga bibiri. Bakimanyi bulungi mu ndomo. Same apply to Airtel. Omuze guno gw'okukubira abantu ne mubajjako sente zaabwe ku masimu. Ate ne mutaziba diza. Kubanga bw'ogenda okutekayo okwewozaako okwo nti bane sente zange zaavudde ku simu yange. Siziraba. Nga bakugamba, wandiika, julira, kigenda kutwala mu emyezi ebiri, ennaku 14 okugenda okukakana, bakomawo nga tebakuwadde kuyambibwa kukuddiza sente zo wabula nga zirugenze. Kati ekyo kibadde mu kampani ezo. Kati bwe kiba ng'ate kituuse ne ku baana bano bambi ababadde ba saving obusente bwabwe nga babuyisa ku masimu, butuuke eno busobole okuyamba abantu babwe ate ne mutandika okububbako. Mu butuufu muba mutukoze disservice esinga okubeya ekika ekya waggulu. Ekisooka kya byonna, mwemanyi bulungi. Ensasula yammwe ey'omusolo erimu okutankana. Completely, erimu okutankana. Erimu okutankana okwa ddala. Engeri gye mutambuzamu emirimu gyammwe, mwe lwakuba temunaba kusanga bannayuganda bali siriyasi. Bannayuganda ba wano bangu bakuzannyirako n'obaleka awo n'otambula n'ogenda. Naye senga mubadde mubizannyirako nga ddala mubamanyi. MTN esobola okutubuulira ekyagituuka ke South Africa gy'esibuka.